ate mwetubyo ebiva e Bugirimani byeyongedde okutiisa abantu naddala mu Buganda olw'ensonga nti Omutanda gye yatwaliddwa reports ezivaayo teziwoomya nakabululu tezisanyusa yadde nakatono abantu ab'enjawulo naddala abagendedde ku ttiimu eno yadde ate byabadde byakyama kubanga abamu babadde bakyalowooza nti Omutanda akyaliwo mu ggwanga agezaako okubanga awonera wano naye embeera yasukka Omutanda ne bamuyisaamu nga teri amanyi kakana mututte mu ggwanga erya Bugirimani afune obujjanjabi abamu bavuddeyo ne bakakasa nti ekituufu Omutanda layika ali ku stage 4 ey'ekirwadde ekya kkookolo bamuyite kansa abamu tebannakonfaminga amawulire gano abamu bakyatambulira ku allergies Mayiga ze yabagamba naye nga kyonna kye kiri ate ekyeyongedde otiisa abantu nti ekikanga bwakiyinza ogwa mu Buganda buli omu waabatavuddeeyo kusaba mu lulimi lwategeera ogezaako okutaasa Omutanda kubanga ate n'omukyala Sylvia Nagenda nga bwe mbagambyeko naye yavuddeyo n'atandika okwasa ebimu ku byama yebwino omu nti kumala myaka 13 abantu bano ababiri baali bafunayo abalongo naye ng'ensi yonna tekimanyi asiyona tekimanyi real family ya sirika buli omu tayina kyeyogera naye okutuuka okubijjayo kati kiragira ddala nti ate moto embeera ya bunkenke era embeera eyina okubeeramu essaala ey'omuggundu ng'ate mujolekeza eri Kabaka kubanga ebintu nga bino bitandika okuvaayo abantu batandika okulaba ate Kabaka ono embeera emanyi waliwo ebintu ebizibu ebyokwogera naye ng'ate bye bituufu ebibeera ku gulawundi naye nga ffe tusaba ekintu kimu Katonda agezeeko okukola Katonda agezeeko okukola mu bulamu bwe naye nga kyonna kye kiri Kabaka embeera gy'alimu yo etiisiza ddala embeera yo etiisiza ddala essaawa zino we njogerera naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era o subscribing nze omulangira Junju okuva mu Boston mu America gye mpangaalira eyo era gye nzirukanyiza business zange naye nga ndi muna Uganda nakomyewo ku wano mu Uganda okubanga nzirukanya ku business zange ezimu n'okulaba emirimu gyange we gitambula amasomero gange n'ebintu ebimu naye ng'ekindeese wano olwaleero kwe kuwa obujulizi eri omwami Haji Mukisa Kalimu eyannombereddwa kubanga visa ya Amerika yali egaanye mbabuulira baganda bange yali egaanye kubanga nagenda n'enkozesaako ku green card nagenda mu kitongole ekyo ekigaba visa mu green card banagenda nga iso family neteekayo buli kimu nenkola ki naye yagaana omukisa gwagaana okuyitamu kati mu green card omukisa gwe gwagaana okuyitamu neŋŋenda ewa Haji Mukisa Kalimu ne mugamba nti nina olugendo lw'enjagala okutambulako naye ŋŋenda mu America nambuuza mu kibuga ki ne mugamba njagala kugenda mu Boston Haji Mukisa yannombereddwa mu butuufu natambula bulungi bwe natuuka mu Boston mu America byasooka ne binkaluubiriramu olw'okuba nti nze eddwa gye yannombera yali yakutuuka eri wabula si yakufuna butuuze na mirimu kuba nze namugamba njagala kugenda mu Boston naŋŋamba nakinkolerako ne ŋŋenda naye okutuuka eri emirimu negigaana nemuzamu nemukubira kasimu netwogera omulimu nengufuna ate nekyomukisa omulungi eddwa ze yansomera nenfuna obutuuze mu America era ndi mutuuze wa America naye nga ndi muna Uganda kale gwandaba ali gyali yonna gezaako ku musajja oyo sikwewaana byonna mbiina era wendi wange ndi maka gange ebidduka mbiina amasomero ngaina na buli kimu bizinensi zikola zitambula bulungi kale wandibadde weeyunira omwami oyo nakusomeredduwa nga nze kwejeyamba kuba ndi mutuuze wa America ate nga ndi muna Uganda naye era nakomyewo ke waffe ewaka
Ovanyi bagamu intasimu ebula akolachi abula ejua na ate wewe labirewa mu ate ona abira wani